Bwabadde mu lukiiko lwa NRM mu Lubaga olutudde ku kitebe ky'ekibiina kino, ssentebe waakyo mu Lubaga, Abdallah Kitata, akolokose ekitebe ky'ekibiina kino ekisangibwa ekya Ddondo, ng'agamba nti abakirimu basusse okubeera beebafu olwa bali ku ludda oluvuganya ne beeriisa enkuli mu nsonga ez'enjawulo. Tata agamba nti abamu ku bakozi ba gavumenti bakola ensobi kyokka ne bazibatika ku bannakibiina kya NRM olw'enkwe, olugambo wamu n'effubitizi ebifumbekedde mu bannakibiina kino mu kifo ky'okukirowooleza ebikitwala mu maaso. Tebakyasobola kwogera, tebalagika. Emyaka ginza okwetoola nga tebaziwa. Obuyinza obuligenda lugendo tegera nti obuyinza kintu kikulu. Era nze kyogula Museveni kyakoba kyenkoba. Kubanga ntuddeko naye emirundi ne mutegeera amanyi obuyinza. Ono abadde agenda mu maaso n'okutakaka ng'omuwandiisi w'enkalakkalira mu kibiina kino, Hakimu Akandonda, amusizza kasiiso, era n'oluvannyuma ategeezezza ng'obuzibu bwe buva ku bannakibiina kino abatayagala kugenda ku kitebe kya kibiina kino, ekintu ekireeseewo obukubagano mu bantu ab'enjawulo. Bano basizza Kimunga Nkuyege, akawaayiro ka 12B kaggyibwewo wakati mu ssanyu omukulembeze w'eggwanga agende mu maaso n'okukulembera eggwanga lino. Nti ssemateeka wa Uganda ekwatibweko, mwanike emikono. Haji Kitata Abdallah is found guilty of the offense of unlawful possession of firearms contrary to section 3 subsection 1 subsection 2 para A of the Firearms Act.